chatu kumye fetukiriza nti runako katonda lwakuwa dene ruziba ogamba bugambi nti alhamdulillah kuba muombo bwenyini musawa ne molo runako wabawo babayise okay so tuchali balamu Tule kusonga DNA kute wansini wa mbulu Abasajia tutabana ku DNA abambakoze baguwao Who is to blame musongeni? Tujia kublaminga abantu avalite chintu ja DNA nga tepasose kusomesa abantu Kubanga nechiru adecha sirimu wechajawo Tuasomesa abantu nti wosanga ngozori naka ukaka sirimu Tuwela likirile mbele liwete Na echa DNA echa agwa obo gwebu Tuevola abantu wachifuni demu obuzivu Tebama nchi tufu chakola Mbubala vila vila vizao nti katikangene nkebezo mwana wange Nga ebina vamu ne peini abantu basose basomesa kujitegera bulungi So nze nagamba nti omuntu ngoli contented ino mwana wo Ngoli contented ine mchala wo Ngoli contented ine familia yo Teri ya kusaba vana uli wa dembo kweso nyuwa DNA Na ini nga nti mwemwe ka Aba ino obutakanya na abantu bamwe Tio mwana si wange umwana wange Bichimwe mukirizibo gendo kakasa Na yengwa familia etere dente ende. Nze nchimanyi nti omuchara ye DNA esoka. Mama bwa kugama nti nakuzadde mu kitonsa. Mama bwa gama nti nakuzadde mu muzei. Novayo no ganti kitonsa omwana ono uwo. Gwe DNA esokerwako. Eredda fetwa kula tuchimanyi nti omuchara ya gabo omwana. Kati mu abasajja ne mbeera gye mujja munti simeka ngenenkebezo omwana. Nga wamaze kuba wazze na mukubanja. Ndiwe tuwanaba wa mukubanja. Ani abatamweka kasa. Ante echo chenkugambi eti deni katigenda kuchi. Kudieni e. Nemu abatu deni tende temu ingi na mweno mbira ya kufakuza bana ba mwe. Mbatu wa kufusila mbutu gamba. Ntio mtu ina kastava musila muna bafuse wa Uganda. Atena abana vetuzala. Sibafe. Katubo nabona na boba. Chiba government. Katituzale. Kale kiriza. Ntiwaza doma na tomweka kasa. Omana wa government kakulireke uo. Wali kula government ye mutwali nibu bango kakasiza nti mwana tiba mukusabye deni e yachi bwa kazi yasiso basi za abana atatobola kusiba atya tasobola kusiba mwana ngo kiriza oya atakiriza gwe bamusibye ye agende ku musayi na yenze kitonsa mukyala wange tusanyuse na bulungi mujje mu dwaliro mutusize waka sikoze deni atemfu nendo za ne kanzi zo mwana ono ku deni e kitegeza amba musajja munafu nabaga nti deni e za basajja banafu Na yu msaji yangu uchimai nti wega tani mchala umu vila mchuko ulechua mkwano. Racha afuno lubuto ne weka anga. Hii. Buba wega sene mchala usu vila nti asubilo funo lubuto. Mpazi wa mchala bade mwenzi. Atuwa mwenzi wa mpimira kuchi. Mchala wa mwenzi wa mpimira kuchi. Buli mchala mwenzi. Betuwa gerobu mwenzi wa butufu. Buli mtu wali mwenzi mwenzi. Kubanga nawe wenyine. Usubilo kubango msaji ati wega sene ina ingo yugira na yuku WhatsApp. Obu na bubu mwenzi. Usubilo kuja nechitonsani rwene yungunyigire chisige no chidamu oba mwenzi. Kati bwenzi kiwe mwogera kwa bututuso gendo kebeza abana babu. Hii. Amata singa babu dene yoga mbebi uma betu ina wana Uganda. Ebi mbudene ebi gabafu. Anti chisoboka. Chisoboka. Kubanga tuna chetuita accident. Okiza nti accident jeri. Chitengeze chuma sobola kukula accident. Hii. Babu vee kukati. Ari omumati vungo line familia nye wakamuliba mativu. Jiveko. Okunja kwe muingira mwobu murumuru change chani, change chani. Then ya umugende muverifying. Ate mkozese government ebi umabe ya leta neka kasa. So civil kliniki, civil dualiro. Niliba gantuke vila dieni ena mwene mugenda. Mkozese government ya natiko laboratory. Weri, mwabaka kasi zanto mwanono azemu kubusa busa. Nei mwabakiri zangonzo mwana aliyaburu unja kuta. Mchala mumpade, wakangambio no mutabani uo. Ato mchala ya gabo mwana nzenga ngenda nonya chuma neno nyezu wabulu wa dobu wa china lama. Walama, inechi damu? Hii, nikatine wano kanchikole. Bwe mfanga. Bwe musanze mnyumba bampita tata mubale kanga tembata ganjula. Kupatu wala kubiyu manti inga kuli mwebi yedu. Nze nyizo baje na iti lana nafuna yu mamu mwe. Awamu nefuna yu mamu mudu gabu. Wango msajja rubaru wa mbuzi. Hii. Era abakyala saagala bintu bya musajja akwanye munobe unoba bichi onobona ayina basatu ebbali sebo leta tunyi onobona ayina basatu ebbali ugenda kufuna ayina omunaana okitegedde gwonobye ono ayina basatu gwogenda okuddako ayina abaana munaana ayinayo ne namwandu gw'otomanyi
So atefe mubufumbo tukiriza nti bwovange w'omusajja obe w'omukazi ng'abadde ayomba ng'ayomba gw'ogenda okuddamu okufuna agenda kuba ayomba nga n'okuba akuba ate bwova kwayomba ngaakuokubinokati ono kamuleke gw'ogenda okuddamu okufuna agenda kuba ayomba ng'akuba ng'ayina n'embaliga buli omu gumira w'oli buli omu gumira w'oli byotannafuna mwoyo ala akuteekedde teekedde ogenda kubifuna edda abaana mwabakeberanga muti twakozesanga endagabutonde ezo ezaffe ez'ekinnansi twakwatanga omuzigo omuganda akalirako omwana omuto n'olubobbo ne tuluyiwamu amazzi bwe kaaganiranga wansi ng'oyo tumunoonyeza ekika kye mangu bwe kayambukanga nga tumanya nti wanda ya nakalamu naye olwaero byonna mubisudde muguluka leero bwe mbuuza omukyalo w'abaana abataano nti oyinayo akalirako omwana first born ng'akugamba nti fe tubusuula busuuzi abamu n'engozi temwazifugikanga edda wafugikanga engozi n'omanya nti oba omwana ddala wa kika ni olwaero tetukyafugika ngozi omwana eyo placenta eyo twagikoleranga era famiry eziri well-organized nga zifollowing ebyobuwangwa nga zifollowing ennono olwaleero balina ekitooke ewaka ekikuzizza ffe tulina ewaffe famiry tulina ekitooke ekikuzizza okuva ku muganda wange mukulu wange addako nze muto wange n'abalala nti awo maama weyafugikanga era ng'olulagala olunaasooka okwebasaako okunyiga twalunoganga okwo kiteeza bw'otabanga wa waka amawukirano gatandikiranga awo wenga kodia tido tuwa kumagezi mkwano kwa fe mganda fe kwinsoma ya budeo na kizo mwana abwe skani kutisela chino mwana deta nakula baila wenye kutawiza miyake ina achari mtoma enso ngeno omu wa magezi jogera kochi na kugama nti mkoka taita watate mamukuto wabon tegede mkoka aita uwe njini weyatemu omukuto amazi gakurukutira we gali gakurukutide kino ekintu nakyogera dda ne mbagamba nti bw'abanga omwana oyo avuddeyo n'agamba nti oli ye taata w'omwana kati kibazzeeyo nti omukyala yagaba omwana kyogamba gye yayita bonna tabamanyi yasookera ku oyo lwaki yavaayo n'agamba nti nze okusinziira ku kibalo kyange n'obudde ne tayimu ntunudde wano so bw'abanga yavuddeyo taata nakkiriza omwana nze nga kkojja njagamba nti alhamdulillah kubanga kibi nnyo omwana okkula nga talina kika ne maama kimuto kyalinga yes buli lw'olabanga maama avuddeyo naga nti mbutuufu omwana wange taata yamwegaana ffe ng'abamanyi okusengeka ensonga z'obwakkojja n'okuteekateeka abaana ab'obuwala tukimanyirawo nti eyo ye trauma esooka ku mukyala omukyala buli lwatafuna tubyabadde asuubira of course ku musajja of course omukyala asobola musobola n'okula nga mwemulaba waline nga natural sense taliiwo so tukyebaze bwabanga mutabani wange Prince Omar wavuddeyo n'okkiriza nti omwana ono nze taata w'omutuufu nange bwe bakiŋŋambye ngenzeko ku mitimbagano gyamuwala wange nensanga ya postings embaddeko ku TikTok ye era bwe nafuna akadde nja mukubira akasimu muyoze eyoze kino kituleka wange abaana abawala olufunye omusajja wetutonsa twekwanye tweyagadde newegaana omwana wange ko kino nakyo kigende eri abaana abawala okwongera okunywera mu relationship ze mubeeramu notabeera naaga naaga kubanga buli lw'onywera n'ositiikinga noga nti nze wano tolya kigambo kyo naye buli lw'odda eno nodda eri nodda eno nodda eri kati mwena abawala abali eyo mumanye nti bwe mba nnina kitonsa bwe mba nnina muzeeyi bwe mba nnina ani oyo ye wange bwe nnyweddeko naye era oyina bwemu tetugaana mumanyimu abaana abawaloga nti nno omuntu gwe neetannaba kutuuka kuba lwedde n'otandika okutagala eno okudda erina omanyina kuga nti omukyala watuukira okusalirawo omusajja nti bw'abanga tali suwa nti yekka gw'oyagala bye bino bye tujja tulaba naye bw'aba nti nno omusajja wamanyi nti amunanga oyo muntu wange so kati embeera tesobola kutuukawo ne tutuuka mu en extent naye ate era eriyo ne batabani baffe abatali balambulukufu n'oba nga keeke wagirumamu ate n'oga nti nze bwe naluma nazzaawo saaluma nnyo kati oba wali olinda kumala kuluma otya olyoke olwayo nti
Green is the Vateka Music on Kumuka, Naye, Zenjakuevaza, Wevaza, Iran Jakusima, Busimi, Mani would him to you, Nava Dala, Mano, Yembera Jaitamu no Mwana. They don't wait, Mamma Kaba, Kuzomana, Sibia, Avasaja was so people are good day at even Natula. Aneda, Chinechi, to Chiriwakatiwa, Mama, Netata. Okulaga omwana ono nga akuze ebyaliwo. Omanyi tibasoka kwegana. Omanyi kyosiga kyokungula. Katula leero bwe bunaakya ku makya nga maama akanyiza ne taata nga bwe tukiraba era omwana bw'anaatandika otegeera jja twasooka ne tufunamu obutakkaanya. Ate abaana ebiseera ebisinga kyakula alaba kyalekawo. Katula leero njagala eno embeera eriwo. Ogendenga ko pinsoma ine cha mukumeza obanga yase aisewe echo bato luyimba demu yefu anti erebyo byonna akosa bulamu bwe sibwa mwana naye mwenyini yekosa gwato kubera tata atanywe dali naga naga goroza kitwalawa era naye yekosa ate bwaba mugezera nywerere ku mwana ono babe bakuzo omwana nze no chimpadde sanyu nti katandise no yitirayo banamuzaako kibinyo omwana okula yekka. Nga kojja chimpe sanyu. Omwana bwakula nga yewunaganya alibbalibbali nacho kibi. Era nacho chimpe sanyu bwabanga waliwo emirembe egibasobozesa okuba nti Allah yazzemu n'akigera. Nsaba ate ekyo mu kikume kireme ate embeera endala emate kukoma weeno. Bonga maama ne taata. Kino kiri generale kuba kati si wa muntu omu mpanga bo bennyini abazadde taata ne maama bonna era kyenjogera kuoli kibeere ne kuono nti wenna mukwatagane embeera eno si nnungi then ne muwala wange okwongera okumulaga nti si buli mbeera ekutuukako nti ebeera ya public yes waliwo embeera ezimu ezijja n'ogamba ng'omukyala kansooke nzikakkane kubanga baba kyala Katonda yabawa emitima emigumu. Era ne munfa yaffe faba mitufa mukyala nasigaze na kubiri ku nsi singa mwena mufuna ebakose ebifaanagana so nti bo balina obugumu obw'enjawulo okusinga ku baami but naffe abaami twagale bakyala baffe bw'omanya nti omuntu omwagala mwagalire ddala ate bulizisoma mulaba ng'omusajja amanyi omukwano agufaanana so saagala kuddamu kuwulira nti ate emitima gimenyese saidi ne saidi no mwe handolinge bulungi ate Allah mwattu kye yagera tekikyuka mayinza tukubaako kagulawona akalala ekyo ffe tuba tuddamu amaanyi ate akataliiko na kubuusabuusa ate embeera eterere bulungi nnyo abaali bamukusibaako kati ndooza nabo bategedde ekituufu bamukusibaako nakugamba bino ebintu ne leero buli lwe ndibeera mu kamera ndi kikugamba bannayuganda bayige kigambo management ate mwandirabidde ku looja omuntu nga oli manager ebintu binnyo by'osobola okukola omuntu ne yeeraliikirira kubanga okumanejinga omuntu kati nze manager wange akeera ku makya nankamulira akatunda n'ategeera bwe naayambala asobola oyita mu kibuga n'angulira perfume ate n'agiteeka na wali ku office mukyala wange n'agiriceivinga nemugamba nti nze kojja wuyo mugwe kwanga amanyi buli brandi y'omuntu gw'omanaginga ekyo kyomanaginga buli kikwonoonekako bremu esookera ku management okitegeera so tuyige nti bwe mulabanga omuntu nga azze omanaginga omuntu temusala mugambo